ine gari zakayanja Mozosi. Omubaka wamwe addako Kayanja Moses. Tulina ennaku yansusu nti abasuubuzi otuuka ne bakuggyako omusolo naye nga tumanyi bye bakuggyako. So njagala bwe mba atuuse mu paliament mpise nti waakiri bano abaana baffe abajja guno omusolo bagusome nga subject wansi okuva mu P1 ne bwaba atuuse mu P7 naye ng'omanyi wajja olina osasula omusolo nawe nga kusasula musolo naye abamu tetukimanyi. So njagala genda balwanirira naye obudde bumpiseeko nja kudda njogereko nammwe. Kale people power power power. Hello. Nagenze. Wanji? Nabwanyi. Power power. N'obunafu owawansi okizibamutuka wa sente nyingi bagenda mukawuliri ne babba bajja ne bakuwayo 15,000 mekabikoda sekulwanira kukwa wansi ate era nga nange tusuubuzi bakuwa obudde bugenze endako mawumba bweze people power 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 kale bakumaani mutuire ebiku
yanze. Kale baba. Kunga! Kunga! Vai na visão. Vai na visão.
Yes, good afternoon. By names of Alvega Fausta Vitano. I'm the only MOP who is just waiting for the time to swear as the MP of Chadondo East. And I've brought back my papers to express my interest. Chadondo East. The only MOP who is just waiting for to swear. What about the one who is there? The one who is there in Chadondo East. Submit your papers. In Chadondo East, they only give you one term. Submit your papers. Yes. I've submitted my papers. Kakati njagala kulaga muntu wa wansi. Abamu poliisi bali bamufudde wa ssente. Naye njagala kulaga muntu wa wansi ti n'omuntu wa wansi asobola okutambulira kagaali n'atuuka ku muntu n'osaba akalala tebaagala bya bugagga. Wabula mbakakasa bana Chadondo East. Nze Kayanja Moses gwe mumanyiga mufuuyira biku. We ntuukira mu paaliyamenti kyensookerako abasuubuzi kuba nange ndi musuubuzi. Abasuubuzi baliyitiriza okudduka ne URA. Njagala taxation kye bayita omusolo tukiteekewo nga mu paaliyamenti nga kyatteeka ng'omwana atandikira wansi mu P1 najja ng'asoma wakine bwa droppingira mu P7 wakiraba ategedde enkola y'omusolo kuba ebintu bye tutambulirako nga bwe twasomanga mu nasale nti ebitala bya traffic nti green go, orange get ready, red stop. Kati omwana naakulanga akimanyi naye kya buswavu nnyo omuntu atandika bizinesi naye nga tamanyi wa kusasula musolo
tamanyi sente mekazi alina calculatinga na musolo tamanyi kiki alina kuwa kati kyekizibu kyetusanze ne bannayuganda abanakyaddondo munsuubiremu nti Kayanja Moses engeri gyali omusuubuzi yakatambula ensi 25 ngenda kuba lobingira nali e Japan nendaba ebyalaani nga organization egaba ebyalaani nenjagala mbirobingire bannakyaddondo isi naye baŋŋamba bambuuza bali eri nti oli mukulembeze nga siri kyoba kyekyantengula njagala bamaama bonna abakolera ewaka bafune ebyalaani ebyo kuba tulina akatale Kongo ak'ebitengi kati njagala omuntu ng'atungira wakaawe ng'osobola okukola wakati w'emitwalo 5 n'akakadde amagoba buli wiiki njagala n'abakyala abo ojja kola ekiseera nga kituuse nga kijatandikira mu Kyaddondo nga n'abakyala bawasa abasajja ekyampisa mufuuyira biku nagenda n'engaba ebbomba kwero si zonna z'omanye ziri mu Kyaddondo East abantu nalabanga ebikubi batawaanya nnyo abalimi abalunzi naye njagala bakozese ebbomba zino bafuuyire ebiku ate ne bwaba mujjawo ng'akutawaanya fuuyira mufuuyire lwaki atogera ku nsasa okubbira obwereere Kale genda.